EKY'AMATEEKA essuula 25 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bwe wabangawo empaka n'abantu ne bajja okusalirwa omusango ne bagubasalira, banaasaliranga omutuukirivu okugusinga n'omubi okusingibwa. Awo olunaatuukanga, omubi bw'anaabanga azizza ogunaamukubya, omulamuzi anaamugalamizanga, anaamukubiranga mu maaso ge ng'obubi bwe ye bwe buli emigga emibale. Ayinza okumusalira emiggaana, tasussangawo. Muganda w'alemenga okufaanana atali wa muwendo gy'oli bw'abanga asussizzaawo ng'amukubye emigga emingi okusinga egyo. Togisibanga kamwente ng'ewuula. Abooluganda bwe banaabeeranga awamu, omu ku bo n'afa nga talina mutabani, omukazi w'oyo afudde tafumbirwanga walala atali wa Luganda. Muganda wa bba ayingire gy'ali amuwase, amukolere ebigwanira muganda wa bba. Awo olunaatuukanga, omubereberye gw'alizaala y'anaasikiranga erinnya lya muganda we yafa, erinnya lye liremenga okusangulibwa okuva mu Isirayiri. Era omusajja bw'abanga tayagala kuwasa mukazi wa muganda we, mukazi wa muganda we ayambukenga mu mulyango eri abakadde, ayogere nti, muganda w'abaze agaana okuyimusiza muganda we erinnya mu Isirayiri, tayagala kunkolera ebigwana muganda w'abaze. Kale abakadde b'omu kibuga kyabwe bamuyitenga, bamugambe, kale bw'anaayimiriranga n'ayogera nti saagala kumuwasa, kale mukazi wa muganda wajje nga gy'ali mu maaso g'abakadde, anaanuule engatto ku kigere kye, awande amalusu mu maaso ge, addemu ayogere nti, bwe kityo bwe kinaakolebwanga omusajja atazimba nnyumba ya muganda we. Era erinnya lye liyitibwenga mu Isirayiri nti nnyumba y'oyo eyanaanuulibwa engatto. Abasajja bwe banaabanga balwana bokka na bokka, mukazi w'omu n'asembera okulokola bba mu mukono gw'oyo amukuba, n'agolola omukono gwe n'amukwata wamberi, omutemangako omukono, eriiso lyo terisaasiranga. Tobanga na byakupima ebitali bimu, ekinene n'ekitono mu nsawo yo. Tobanga na bigere ebitali bimu, ekinene n'ekitono mu nnyumba yo. Obenga n'ekigere ekituukirivu ekitasoba, ennaku zo zibenga nnyingi mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Kubanga bonna abakola ebibi ng'ebyo, bonna abakola ebitali bya butuukirivu, muzizze eri Mukama Katonda wo. Jjukira Amaleki bwe yakukola mu kkubo bwe mwali nga muva mu Misiri. Bwe yakusanga mu kkubo, n'atta abasembye ennyuma wo, abanafu bonna ab'ennyuma, bwe wazirika era ng'okooye n'atatya Katonda. Awo olulituuka, Mukama Katonda wo bw'aliba ng'akuwadde okuwummula eri abalabe bo bonna enjuyi zonna, mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika okugirya, ky'oliva osangula okujjukizibwa okw'Amaleki wansi w'eggulu, teweerabiranga.